Olwaleero tugudde ku bakyala abategeera omulamwa gwa TV eno ogwatukole nga bano tubasanze Busega mu ggombolola y'e Lubaga ku kyalo ekiyitibwa Nabisasiro. Abakyala bano baakuguka mu gwa kwokya manda agafumba wabula nga bagakola mu kasasiro asuulibwa. Nassali Mariam agamba nti alaba abantu basuula kasasiro ate omuyitirivu n'atandika okwebuuza obanga ddala talina kyamakulu kyayinza kumukolamu. Tumukunganya bamuyoola bamutwala wuyo ne ngamba yi kasasiro naavaamu omulamwa tumwanikeko tulabe ekinaavaamu kasasiro. Nitwanika kasasiro nitumuggyamu omulamwa nitumuleeta tumukolemu ki amanda ago ge mulaba. Kasasiro oyo nga tumunoonya buli wamu abaana batuleetera kasasiro nitandika okumwanika nitugamba avaamu omulamwa tebatandika kukolo na butonde bwansi kasasiro avaamu omulamwa. Omuntu obutatuuza bwongo kisobolera ddala okumufuula ow'enjawulo mu biseera bye eby'omu maaso nga Mariam bw'ali mu kiseera kino nga gwe gy'osuulira kasasiro ate ye amulabamu omugaso. Mariam agamba nti abakyala bakeera okutuula obutuuzi okulera engalo nti awo nno ensi yavaawo dda. Kasasiro kati bano bamugula n'okumugula nga waliwo essuubi nti ekitundu kyabwe tekikyaddamu ku kyuma kivundu kya kasasiro. Ono agamba nti embeera gy'alimu kati asobola n'okulabirira famire omusajja ne bw'atabaawo. Mariam takola yekka wabula alina omukyala eyamwegattako nga kati bakola bombi weewaawo balina ebibasoomooza. Tandikwa kuweza kwejukiza nga kufunye bakasitoma nga baba meka olusi mulimu amanda gano galinnya n'ennyonyi naye ne gagende obweru kati bwobanga olina obusobozi nga naawe omanyi wayiga nawe gakyeyamanyika nafe tutekawo ekitundu bwesi nafe tukole ki. Obutanyooma mirimu nga kuno gattako n'okwagala okukola bye bituusizza Mariam n'okutandika okufuna ebirooto eby'omu maaso. Nze nfa amaanyi ngakola nga mmanyi nti nkola nkolerera abazzukulu bange sikolera abaana abaana beekolerera naye nkolera baki bazzukulu bange kubanga bajja kugamba nti jjajja tatuwadde kano naye nga weekiri nkirina kyenvudde ngamba bakyala bakole bave mu kulera engalo. Somozebwa lwa matiri lwa museera nyuma bwoba tolina nga tolina ssente omusobola naye bwoba olina kyanguwa. Ssentebe w'ekyalo Nabisasiro omusumba John Kizza Kerementi asanyukidde abakyala bano n'ategeeza nti kyandiyambako okutambuza amaka gaabwe. Ssentebe ono agamba kino kisobolera ddala n'okukendeeza ku butabanguko mu maka. Kulowooza kwange ndaba nti kasatukwata ku byensimbi ku byenfuna awaka nga omwami omukyala we amuyambako ne ku ebyo ebitono by'abaafunye nga ndabira ddala nti obutabanguko obuva ku byensimbi ensimbi kubanga omukyala ayinza okusaba nti omwami mpaayo sente z'amaanyi omwami nga ne sente tazirina. Abakyala abalala betwogeddeko nabo bagamba kino kyekiseera bakyala bannaabwe ave ku ky'okuzingira emikono emabega. Ne tubikolamu amaana abaami baffe deero kuluna mukyamugamba nti abakyala tubazitowerera mulimba mugenda tugenda bawewula tugamba ate mutwagale nnyo n'okusinga we mwani twagadde luli kubanga wadatulekerawo ttaano ez'akameeza tugenda kwogerezeganya nti mwami wadolekawo ttaano katolekawo ssatu kubanga amanda nayiz'omuko nako kubabona okuŋŋanya kasasiro w'ewaka ne bajja ne bamuno nobaggwe kenyini n'omwetaano ku factory ne bamukolamu amanda ate amanda genyini ogakozesa ewaka kitegeeza ssente omwami z'abadde akuwa ewaka ez'amanda ziba zigenze mu kakebe kaffe akasaving ekigenda okwongera ku nkulaakulana y'abakyala ate nga kituwadde n'emirimu ngaffe abakyala ab'ekitundu. Eyeesimbyewo okukiikirira abantu b'omu kitundu kino ku bwa kansala nga mukozi munnaffe wano ku Delta TV Kefas Mayumba anenyezza nnyo bannabyabufuzi abazingamye enteekateeka nga zino nga baziyingizaamu ebyobufuzi. Ebiggwera ng'abantu baganyuddwamu ekisanya nga kiweddeko ate bwe kiba kinatera okuggwako abo abakulembeze bennyini batandika okubeera nga babireeta nga babiraga eri abantu okuba baba baagala obbazza mu bifo ebyo bennyini. So nze omulanga gwange eri abakulembeze mu bitundu byonna babangawo pulojekiti zonna kazibe za gavumenti nga tebasanya nayo zaagazisa abantu bazettanire olw'obulungi bw'eggwanga lyonna kubanga ne bwoba okiikirira ekitundu nga kansala oba lodi kansala oba MP konsituwensi esinga obukulu bagiyita Uganda. Lwa Uganda kuba twetaaga okutambulira wamu ku lw'enkulaakulana y'abantu b'oba oweereza oba b'oba okulembera.
Abakyala bano bebaziza Delta TV olw'omulamwa gwayo ogwatukole. Ngaffe kati tukola. Omulamwa guli Delta TV kama tukole era kalango tukamanyi bulungi ku Delta TV naffe tukola. Twewaddeyo tukolere guliko mukadde teguliko muvubuka. Tovula abanange newaddeyo mukole. Yenji Moses.